Ssentebbe w'ekyalo Ssentema ekisangibwa mu ggombolola ya Mutuba ebiri Kakiri mu ssaza Busiro ategeera ekiseke lya Kayemba ne banne abatannamanyika bawambye ettaka ly'embuga y'essaza Busiro Ssentema ne batandika okulisalaasala mu poloti nga beewera nti essaza terinaawo ttaka. Babadde annyonnyola olukiiko olukulu olw'essaza Busiro Ssebwana Charles Kiberu Kisirinza agambye nti omukulu yamuwaabidde dda ng'amuwaabidde eri mahago wa pulezidenti. Abaami ba Ssaabasajja Kabaka mwenna banjulira emu ku bisoomoozo bye tuyiseemu ng'essaza nti waliwo abantu abeesomye okujja okubeera nga batwala ettaka ly'embuga y'essaza era ng'oyo si mulala ye Ssentebbe atwala omuli embuga yaffe y'essaza yeekobanye n'abantu okusobola okubeera nga embuga y'essaza basalamu plots naye bayina okukimanya nti embuga eno ebadde ebbanga yonna emyaka gibadde mingi n'ebyapa bye bawooza bye bayina ebisala ku ttaka ly'embuga byajjo n'olw'ensonga eyo njagala okukubira bannabusiro mwenna mwenna omulanga nti oli bw'aba ajooga aleme kujoga bannabusiro aleme kujoga Bwakabaka tumulese akole byonna byayinza okukola naye abikole ku ttaka etali lya mbuga kubanga ery'embuga awo abakutte mu liiso lyaki lya Buganda oba kugolola amatumba bajja kugolola entumba tumba ezo. Ssebwana yeewuunyizza lwaki omukulu oyo omusango yagutute mu State House n'atagutwala mu mbuga z'amateeka ate bwe yabadde aloopa omusango nti yaloopye eri mumyuka wa RDC ne DPC wa poliisi ekira n'ataloopa wakisi oba Kakiri ebiri okumpi n'embuga. Je wawabi wawadde copies wawadde office nchamu kubanga tuina RDC we wakiso gotaso wade kubela ngotegeza toso wa kubela ngomusawa nguli wakiso mkachiri nogutwala ekira nobela nga wakute eku nobela nga kopyo juwade RDC we kira ewe nebyo na rabitu nulide elane DPC na umpawabila kira jobela we kira ya tuwala Ssentema nebyo nebyo na nchimanyi bukodi ubu akunti isatisa na enze sige na kutisiwa tisiwa kubanga chintu chie nkuma si change ngoo muntu nkuma chintu cha Buganda atera abantu ba Busiro wetike kukubera ngo banganga ku nsonge yettaka kasono bera ngo ze mu mbuga y'essaza sigenda kuyimirira gama no siba kunge bagenda kujja bulungi nyo bakulage bwati akubiriza abami ba Kabaka yonna gye bali mu ssaza eryo okulwana obwezzingire nga bali wamu n'abantu ba Kabaka ku bantu abo bayisa ababbi n'olw'ensonga eyo nsaba bannabusiro mwenna mwenna abavubuka olukiiko olukulembeze olw'essaza n'abamagombola mwenna mwenna mujje tulabike eno tutereeza embeera erabika okubeera nti yagala kusajjuka ku ssaza era tulabike eno abantu bano tubalaga nti buli bwokeezako okubeera ng'osaalimbira mu mbuga ya Salambwa oba osuubira essaawa yonna n'okufuna obuzibu n'olw'ensonga eyo njagala okusaba Ssentebbe we Ssentema omwami Kayemba akimanye nti byonna byonna byakoze abadde abikola nga takutuuse mu mbuga ya ssaza naye kayingidde mu mbuga y'essaza eyasalibwako n'eragibwa nnene embuga y'essaza awo tugenda kuvaayo naffe n'amaanyi gonna gonna ga buli kika okusobola okubeera nga tetukkiza mbeera ekubeera ng'ebeerawo. Kitegeerekese nti omukulu oyo amaze ebbanga atawaanya abakulembeze ba Busiro nga buli kadde ateekawo embeera erowoozesa nti ettaka ly'embuga y'essaza Busiro alinako ekyapa era nti yaligula. Ng'eggwanga lyonna liri ku bunkenke olw'ekirwadde kya Ebola ekyazinze eggwanga Ssembabule mu ssaza Mawogola abakulembeze baayo batudde mu lukiiko olw'enjawulo okusaliramu amagezi ku ngeri y'okwetangiramu ekirwadde kino. Abakulembeze b'e Ssembabule basattira olw'okuba nti Ssembabule esalagana ne disitulikiti y'e Mubende awaazuulibwa ekirwadde kino ne Masaka awali abantu abalina obubonero obwefaananyizaako obwa Ebola. Dr. Abo Gertrude akulira endwadde enkambwe mu ddwaliro ekkulu e Masaka agambye nti ssaza agambye nti agenze Ssembabule okulabula agenze Ssembabule okulabula abaayo kuba kyetaagisa okuteeka ennyo amaanyi ku nsalo za disitulikiti eyo kw'ossa n'okumanyisa abantu ku bulwadde obwo kuba bangi abatannakkiriza nti weebuli. Akulira ebyobulamu n'obujjanjabi bya Ssembabule Dr. Charles Matovu agambye nti bali mu kutya okutagambika kuba Ssembabule liraanidde ddala Mubende era mmotoka nnyingi buli lunaku eza takisi ezitambuza abantu okubayingiza e Ssembabule ate n'okubazzaayo. Wabula abantu abamu naddala ababoodabooda kyabasa beyogeddeko nabo bagambye nti bafunangako kumanyisibwa kwonna ku kirwadde kino okujjawo okubiwulira ku radio. Olukiiko oluwedde amyuka RDC Yahya Were abitaddemu engatto n'alambula ebifo mbeera ennyo abantu okuli amalwaliro amasomero ssaako siteegi za boodabooda
naba kubiriza okutegeeza nga kuba obuyinza abantu bonna bibalaba nga balina obubonero obwefaananyiza ekirwadde. Ekitongole ekiwuza ekya Uganda Revenue Authority kitongozza omulimu gw'okuzimba ekitebe kyakyo mu bendubendi ly'e Masaka n'obubaka eri bannayuganda bonna okusasula omusolo Uganda bw'eneeba yaakuva mu mbeera ey'okuwolanga buli kadde. Tom Sankayinja yabirina. Abel Kagumire akulira ebyokusoloza omusolo ku nsalo za Uganda n'amawanga amalala ngono yakiikiridde ssenkulu wa Uganda Revenue Authority John Lujoki Musinguzi mu kutema evunike okutandika okuzimba ekizimbe ekyemyaliro ena ekigenda okwementa ensimbi z'omuwi w'omusolo eziwerera ddala obuwumbi 9 mu bukadde 9 mu kibuga Masaka. Agambye nti guno omwaka gavumenti yawadde ekitongole kya URA ekkatala nti ku mbalirira y'ensimbi ey'eggwanga ey'obuse 48 ekitongole kirina okukuŋŋaanya obuse 25 okuva mu bannayuganda mu misolo. Abel Kagumire akanyiza n'abakulembeze ba Masaka City ombadde Mayor Florence Namayanja wamu n'omubaka wa President mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene nti ba contractor abaweereddwa omulimu ogw'okuzimba ekizimbe kino aba ambitious contractors okuwa bannamasaka emirimu. RCC n'agamba nti bwe bataabawa emirimu oluusi kireetera abamu okubba ebikozesebwa. Omulimu ogw'okuzimba ekizimbe kino gugenda kumala emyezi 12 era nga kisuubirwa okuyingirwa mu Oktoba w'omwaka ogujja 2023 era nga kiwedde Mayor Florence Namayanja ne RCC Ronald Katende bagambye kigenda kwongera okunyiriza ekibuga Masaka. You have given us a contractor. Contractor is not going to work alone. We have our local people and we... Ejo nga tufuddeyo. District ye Butambala etongozze ekibiina ky'obwegassi ebiina ebyo ebitongozeddwa bisukka 12 ng'ekigendererwa kya kujja batuuze mbwavu. Patrick Serugo katwe bisingawo. Ebibiina by'obwegassi ebyatongozeddwa e Butambala biri mu mukago ogwatumiddwa Butambala Groups and Circles Limited ng'ebiina biwerera ddala 24 ng'omukolo gw'okubitongoza gwabadde mu kisaawe eky'eggombe mu Butambala. Ebina by'obwegassi ebyo 2024 buli kibiina kirimu bammemba abatakka wansi wa 30 bakola emirimu omuli okutunga engoye n'ebyalaani. Mulimu abalimi b'entangawuuzi, abakola ebitabo, abookya ebyuma ebya welding, abasaluuni, abakuba bulooka, abalimi ab'ebirime ebirala ng'emmwanyi n'abalala era abakugu abeebuzibwako mu byenzirukanya ya bizinesi nga bakulembeddwamu Nnawaggala Proscovia bakakasizza bammemba abo nti oluvannyuma lw'okutuukiriza emisoso gyonna kati Sako omwegattira ebiina ebyo eya Butambala Groups and Circles Limited essaawa yonna egenda kufuna obuyambi okuva mu gavumenti. Abakulembeze ba Sako eyo kuliko Kafeo Charles ng'ono yaleeta ekirowoozo ekyatandikawo omukago ogwo, Hajja Talazia Nabitaka, Babirye Amina n'omuwandiisi Nakawuka Rehema n'abalala. Era Kafeo Charles ategeeza nti okutandikawo omukago ogwo bagenderera kutumbula mbeera zaabwe n'okuba n'eddoboozi eryawamu. Kwe kusalawo okulabika nti tukola Butambala Groups and Circles Association okuyundayitinga ebibiina byonna tusobola okufuna eddoboozi erinayogerera Butambala. Era strategy eno erimu groups ezabwegasi, abalimi, abalunzi, abakozi b'amakomera ag'enjawulo, abasaving oba abatereka ng'ebifaanagana bw'etyo. CBS nze Patrick Serugo. Bwe tukoma wene ekyaddondo, abasawo mu disitulikiti ye Wakiso beeweza okusuulawo emirimu olw'ekirwadde ky'Ebola ekitandise okusaasaanira disitulikiti ez'enjawulo ng'ate bo tebannafunirwa bikozesebwa mu kwetangira ekirwadde kino nga minisita ebyobulamu bw'eragira. Salonka Mama Sembe yabirina. Nga ekirwadde kya Ebola kikyayongera okusaasaanira disitulikiti ez'enjawulo, bo abasawo abakolera mu disitulikiti ye Wakiso nadda mu malwaliro ga gavumenti balaze okutya era bali mu bweraliikirivu okubanga we twogera kaakati tebalina bikozesebwa
ngate tebayinza kupima mulwadde okujja kunga bamutuseeko okumanya nti ono mulwadde wa Ebola bategezeza nti nabo benyini nyini obali abali badde basobola okwegulira ebyo bikozesebwa nti naye kizibu kibalina kwe kubeera nti kati bamaze emyezi ebiri tebayinfuna musaala kino kibakoze bubi okuba nti kati ne malwaliro batyayo gendayo bano batagadde kwatukiza bamanya gaabwe bategezeza nti embeera gye balimu kakati ya bunkenke era nti bwe babanga oluusi tebalabise ku malwaliro tebabanenya olw'ensonga nti bawuliddeko ne bannaabwe nga bali malwaliro bapookya n'ekirwadde kino eky'Ebola oluvannyuma lw'okubeera nti bakutte ku balwadde baadde tebasuubira nti bayinza okumanya nti ono mulwadde wa Ebola oba nedda basabye abakulembeze ba disitulikiti awamu ne minisitule y'ebyobulamu okuvaayo babayambe babawe bino ebikozesebwa kibayambeko okuba nti tebasobola kukwatibwa kirwadde kino kubanga nabo obulamu babwetaaga bategeezezza nti mukadde kane ekisinga okubatiisa obubonero obwa Ebola kizibu nnyo okumanyirawo omuntu nti ono mulwadde okujjako nga zze muyi naddala okuba bino ebyassenyiga okusesema oba obugonvu kubanga n'endwadde endala zisobola okubanga zibireeta ebirwadde bino bagambye nti ebintu byebalinawo ebikozesebwa nga gloves ne proni ebyo tebimala wabula beetaaga agambalo gano agasobola okuba gaziyiza ebirwadde byonna ebisaasaanira mu nkola efaananako ey'Ebola nga bwe bakikola ku COVID-19 na kino bwe babakikola kibayambeko okuba nti nabo basobola okwetangira ekirwadde kino obutabakwata kubanga basuubira nabo ba mugaso eri eggwanga wabula akulira ebyobulamu mu disitulikiti eno Dr. Mathias Lugolobi abasabye nti buli kintu bakikwate empola kubanga nayo ne ministry ekimanyi era ebalumirirwa kulwakya basa ko masembe wano ewakiso Government yawaddeyo ensimbi obumbi bubiri mu obukadde 2000 eri amalwaliro asatu mu disitulikiti y'ebyokwe mu Kyaggwe. Gazimbe ebizimbe eby'omulembe wakati mu kweteekerateekera okusuumusibwa okuva ku madaala kwe gali kaakano. Amalwaliro agaganyuddwa mu nteekateeka eno okuliko ery'enkonjeru Health Center 2 liweereddwa obukadde 9 lya kusuumusibwa okudda ku mutendero gwa Health Center 3. Katovu Health Center 3 lino lisangibwa mu ggombolola y'Engogwe. Liweereddwa obukadde 6 okutandika okweteekerateekera okufuulibwa Health Center 4 ku Ssabusabaga Health Center 3 erisangibwa mu Division y'e Kawolo nga lyafunye obukadde 5,000 mu kweteekerateekera okusuumusibwa okusobola kuddayo lya Health Center 4. Minisita Mbeezi avunaanyizibwa ku ofiisi y'omumyuka w'omukulembeze eggwanga era omubaka omukyala akiikirira Boyikwe mu Parliament Diana Mutasingwa agambye nti ensimbi ezo baamaze dda okuziteeka ku akawunta ya disitulikiti era n'ategeeza nti zaakozesebwa ku ebyo eby'enkizo ennyo mu kusuumusa amalwaliro ago. So PS bwe yajja wano namuwandikira ebbaluwa nga njagala ajje mu Buyukwe nga tuyina obuzibu bw'amalwaliro n'angamba nti tugenda kuba wa upgrade ya nkokonjeru eddwaliro ly'enkokonjeru baataddeko 900 million okulaba nga bakola upgrade. Bwe yatuuka neemugamba nti omanyi mbadde nkunoonya nnyo katutambule mu malwaliro gano ng'ogwe tetwagituukamu twagende Busabaga tugende Enjeru bwe bagenda Enjeru nyo Dr. Diana teyakibirivi nga kuba yatuuka Enjeru nga Health Center 4 Ngeringa Health Center 3. Ombaka akiikirira obuyikwe South mu Parliament Dr. Lumibayiga asinzidde ku ddwaliro e Katovu n'ategeeza nti ekifo eddwaliro nno mwe liri Kifunda naye bwakwogeraganya n'abakulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda bongerwe ku ttaka. Nali njagadde okwogera n'abakulu abo bwe tuba nga twetaaga okukola expansion y'ettaka babeere nga tutambulira wamu mu nsangi kubanga tetwagala kubeera constricted. Naye era nalaba nti wano oweekitiibwa minisita ajja kusanga abantu olw'okubeera nti tufunayo ebi infrastructure entonotono oluusi ne tugifuutiikafuutiika ettaka naye talikozesebwa bulungi nolwekyo nga twetaaga okukola pulaani yennyini mumanya nti kakati bwe mubeera nga mugenze mu theatre bwe tuba tugenze mu theatre tugenda mu ward ki bwe tubeera nga tugenda tuvudde mu theatre nga tugenze tulongoseza abasajja bagenda mu ward epaneti.